Musisi. Musisi chichi. Kutuba ya feolo aliru. Egenda tambulira kutopi kinge gamba. Azalazil wa asbabuha. Musisi. Abazungu tebaita earthquake. Bichi bivirako okubanga musisi akubensi. Kansonga chi. Ezivira ko musisi oyo okubanja abawo ku nsi akubensi. Yabange. Obusiraamu bumwogera kuki. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yuwaddih sababu zalazil. Yatunnyonnyola ensonga ezivira ko musisi. Fafi sunan at-Tirmidhi. Hadithi natujija musunan at-Tirmidhi. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu atigiza na tugamba. Ebintu ebirala twegatteko wano ku support Islam in Uganda ng'oyita ku mikutu gyaffe omuli ogwa Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram awamu ne YouTube osobole okubanga obangulwa mu misomo egy'enjawulo egikwatagana ku ddiini yo ey'Obuyisiraamu.